Nina 10 kuno. Kati gwezitie yo mpene neno ndagala. Soko malirize bali leta receipt gule dagala. Ubigula bimpe kale. Bana mujja tukireko wali for a brief meeting tulabe kiddako ya. Channa kunyo. First of all njogeranga Sophie Gombya, sogeranga president obabti. Nsoka kola disclaimer tukubide president wa Fesindi ali mukuba jawano kino kyona yandibadde akikola but since muri mu wangu taliwo but she's coming, she's on her way. So kyanna kunyo tufunya mawulire baganda bafe bade bava kola ne bafuna akabenje twakafiirwako babiri basatu be bafudde omulala afudde bade tebamanyi bamuleseyo mu mazzi temotoka yamutuddeko so be bayambye ye yabuze kati naye bamulese bamutusiza so basatu be twakafiirwako kyanna kunyo tusaba mukama atugumye nkubira mpita mwenna buli amanyi kati fenano tumanyi like we are family buli omwe amanyi afunye obuzibu buli alina akasimu amanyi oba w'Oluganda oba muganda kuba n'abafunye obuzibu tubakubire essaawa zino naye naawe nsaba obogera amanya babamanye nti n'alaba essaawa yamanye nti baganda baffe tebali bulungi abafudde kuliko Lady Grace kuliko Kojja ffe tumuyita Kojja wa alimpa naye kwali kwabo waliwo omulala ye alipata nafa kati Kabuye afudde ya mukubi wa solo kuliko Ragafaya neta nafa ne muganda we naye muganda we ali mu critical condition obudde bonna tasulewo tasiibewo yali ku mumwa akaseera kano bwe kityo nenga tusaba obuyambi ye nenga osobola okubeerako engeri boyamba bambi tusaba obuyambi obona bubeere nga bukola kibutuuka nenga yonga wuma wetuli Uma muina nteekateeka ki ejaba kubano kuba tukimanyi muina enteeka nga mu abayimbi ekola gye mukolamu ebigambo ne mugenda ku national team. Of course nga bwe mbagambye nti kyakagwawo president wa Fesindi ali mu kuba ajja wano bw'anaatuka tugenda kumanya ki ekiddako antujja kuba tubabulira ekiddako but right now tetumanyi kiddako. Mumulaba nga bwafaanana ina judde omusaayi ali draininze musaayi webale nnyo kuba na mutima mulungi butalekerera abayimbi banno nzikiriza nti ffenna tuli famire y'emu naye webale nnyo mukama kuwemu ekyosinga okwetaaga mu bulamu obwo. Amina.